Wabadoo katembo muyimbi Hassan Ndugu yayimba bintu bizibu nemukama nti kuli omuggu gwakkundwa musabo poliisi e Kaligero lwengo mu nsonga ezivunaanibwa ezeekuusa kukumpanya ssente obukadde asatu kigambibwa nti ssente zijja ku mukago emasaka Haji Musa Kayinganga Ndugu yakola olukujukuju n'azimugyako omwaka ogwedde era amusuubiza okumwogeramu obukadde buna n'amuwendagaano y'ettaka Kayinga gy'agamba nti si ntuufu abantu abasangiddwa Musa bagadde okulemesa poliisi okutwala Ndugu olw'okuba tebagyemu ngato abaliyingiramu buli kifo kirina amateeka n'ebiragiro ebiba bitukwala afaanibitwala Ndugu alimisiza poliisi erengo okumutwala okutuusa emasaka weze n'emwongerayo omuntu yenna awulyanga mmanja ng'oli wa poliisi ky'atasobola kumanya nti mbale sikoyi Nobody talk for the sentence of our full and two million from Munana Agas. COVID is over. Ndugu gizi zako ni njoo kwa taina sente, kana mungu mbaji la suli kampa landro dem, yamungu banga maji mtaalimu metano, ngabotele dem. Mungu mbaji popula basi mpadani, era nechanda tena mchea. Ntirandiro diyampe nisali sali nyumba, egua kwenye musaba chance endala negua kwa ngati mu COVID. Nasijia kukula chini. Kumuga mandi ati munange irakola chini. Era mpaayo mu kisumulala. Sasa bafuna obwenkanya okulaba nga Hassan Ndugu ampa sente zange. Era ntegeeza abayimbi nti mba mwewoze sente z'abantu mufube nnyo okulaba nga muzibaddiza n'olulala musobola okwagala okudda mufune obuyambi. Ndugu misira kinalindi kutwalibwa mu kkooti. Ate waliwo omusajja mukulu yeefudde omulwadde n'alondoola omusawo mu ddwaliro e Mukono n'amubaka essimu. Musawo Christine Kwomwine yasigadde mazike olw'omulwadde kamera z'eddwaliro gwe zikutte nga gy'essimu mu nsawo ye gy'akwasisa muli n'abako wagiteeka ng'agenze okujja mu yunifoomu adde eka nga tagiraba. Mbadde nkadde baganga ku kantiini nga ngambyeko omukwano gwange omu gwe tukoze naye ekiro abeere ng'aginkumirako kati ne ngenda okukyusa yunifoomu ngoye ezidde ewaka. Nyesanga nga esimu terimu mubaga. Ono agamba nti esimu n'ekika kya Samusanga awadde yaakamala ndi omwezi gumu agigula 1900 wakati mu bulumi kumi n'ekubidde enduulu era abalala bakedde ttivi amanyi omusajja ono okumuyamba bamukwate ategeeza nti yagudde omusango ku poliisi e Mukono ng'agamba nti ababbi okuba mu ddwaliro kati bagufudde mugano. Banga batusumbuwa wano mu ddwaliro. Babbe amasimu, babba sente z'abasawo, amasimu g'abalwadde. Aruna Mugirwa, ne Henry Nsugwe, bakusakidde eggulu eyino, Lwawukedde TV.